chari ku lifestyle Uganda. Webali nyo kwanga tugoberera atuli ku Calvin Rich Cares and Migrant Services. Msajono yewa yo kubanga ayamba abana abakukusibwa okubalwanirira n'abafunda obuzibu ebulaaya eyo okusobola kubanga banunulwa ne badde waka. Then nama bagola okutambula ataddewo nnyo obudde okulabika nti kitukibwako. He's an activist. President w'abankuba kyeyo. Nga bulijjo nkwaniza nate okubanga okyagenda maaso n'okubanga otunyonyola. Kale, Ugandan lifestyle. Okay. Nange. Okusobola kubabuulira. Tuyamba kwaba bagala okutambula. Okugenda ebweru okwekulaakulanya. Ate era ne tubeera basaale okununula abo abali mu buzibu. Okyulira bulungi. Tuli basaale nnyo mu kununula abalina obuzibu. Bw'oba olina obuzibu wonna w'okola, oli mu mbeera etali ntuufu, ogwo gwe mulimu gwaffe. Wabula ate tetuyinza kuguma kuyambira ku mawanga nga wano ogendera mu makubo makyamu. So oyo yena eyeetaaza okutambula okugenda ebweru, soko otereze wano. Jangu tukuyise makubo ago ge tuyinamu emikono, ndi ne bw'oba ofunyidde obuzibu eyo, tujja kusobola okununula. Waliwo mikono gyaffe abalina ebibuuzo, you can keep on osindika ekibuuzo kyo ku comment. Ku kyonna ky'obayagala twogereko n'okitusindikira, mu episode yaffe ebeddako, Calvin ajja kubaledde okukyanukula. Okusobola tufuna communication zezo. Babutubuuze ng'ebibuuzo ebyo. Kyona kyoyina, ask once ku comment, take a question yo. Tujja bisoma mu episode eddako, ajja kuba atubuulira ng'addamu okusiza ku kibuuzo ky'oba obuuza n'okwagala okumanya. Kakati Calvin, waliwo embeera gye tuwulira abaana bwe babeeramu ebweru. Abaana balwanagana babbosi baabwe. What is the main trouble cause? Omuvuyo obutakwatagana wakati wa babbosi n'abaana babakolera buva kuki? Kati ekyebizibu ng'era bw'olaba ebizibu wano e Uganda, ebizibu bisinzira ku bintu bingi. Ng'era bwe tuli bantu, buli lwe tubeera awamu ng'abantu, tufuna obutakkaanya mu ngeri nnyingi. Ebizibu bino bisubuka ku babbosi ebiseera ebisinga, ate era mu bufu bwe bumu ne bifubutuka oba ne bitandikibwawo abaana bagenda okukolerayo. Okiwulira bulungi? So ebizibu biva ku njuyi zombi. Tetusobola kukigeneralizinga oba kugamba nti kati Abawalabu be bizibu. Tulina n'ensonga nnyingi bannyinaffe oba baganda baffe we babeeredde n'ebizibu oba we beereetedde ebizibu oba we bakoze emisango mu mawanga g'Abawalabu. So ebizibu nga bw'obiraba e Uganda wano, bwe musobola okutabuka ne mukozi muno obanga ne muganda wo obanga n'omwana wo era ne mu Buwalabu bwe kiri. Otalo olusinga okufa Abawalabu wano. Wae basingo kubeli haba nafwenye. Kupa nisi problem ya beli wa? Moku tu ukiriza dembeli ya abu ntu. Waji. Bisada visinga haba wala bunga kalicha ya abu. Ya abu. Kuvira dalamu bia afayo. Okay. Baba saji haba du. Baba saji haba ba manye. Ba master mubudu. Yeah. So, bisada vinji. Batu teba nyinafe. Baba ganda bafenga haba du. Bari nyirile dembeli ya abu. Omuzogo banja abagulina wadde twebaza Katonda, banja abagenda bategeera nti omuntu y'omu. Okiwa kubaka ti nabo batandise okutambulako ne bafuna ku mirimu emirala egitali mu nsi zaabwe. Okiwa bulungi, nabo bennyini batandise okutambulako, batandise okusoma ne bategeera embeera zaaki z'obuntu. So waliwo abakyalimu embeera eri ey'okutulugunya omuntu, ey'okumulaba ng'alina okukola ng'akalogoyi, ey'okulaba omuddugavu ng'ekibi, nga mistake mu nsi. So ng'ebulaba omuddugavu n'amutwala ng'omunaku ennyo naki. Mulimu abatandise okutereeza embeera ng'alaba ng'onoomuntu munne n'asobola omusembeza, ne bataawula na lugoye, ne bataawula na sowaani. So mulimu abatandise okujja mu kiraasi. Ezimu ku mpisa zaabwe njagala zitumenyereko. Mpisa ki embi ebbanga gwe balyabyemu ze basinga okulembeza? Baabasajja ba empisa embi. Mpisa embi boogera bubi ekyo kimu. Okubogoka. N'ekiri mu kalicha zaabwe. Ensonga ey'okubiri, okukabasanya abannaabwe. Baganda baffe si bannaabwe. Baagalanye byaddo. Baagalanye byafuusi. Samusinga mufungula. Okitegeera bulungi. So embeera eyo si basasuzi abamu.
okusasula sente yeah. Kanhawenyi kucha sente wano mwana gwe nakawuga kone katikati mabiga kawo isemu so omuye koyo na ye lwachi buli kasera ko mwezi we katuka sente okubanga zigenda kusasulwa bino mwana okusaka kubyenfunyeko babingambi bata bukane manyiga bati lokugala ebisenge baka mbwana ne bamujuze milimu emitirivu so ebikolwa ebyo byokola katemba ngo mwana amazokola ne batamusasula nabyo tubiraba nnyo omuntu amazokola kasenteke ateno oyagala go kamuterekere omuntu amazokola kasenteke nomugasi jaka sindika naka kukwaso kasindika no mala banga dene so embere iyo eh abana abantu bakitsa kufuma kusindika sente tambanyi nayo bwala bwe yakana ne Uganda maduka tegali ku nyumba ya mu shopping mu centers sente yomaro zikola oyino sokazi wate master na gana zitwa kusiba anti ya tambula ya ine moroko rusi ya ina ne card emukirizo sindika sente kuva munse naye ebisera bingi baziba wane bagano kuzisindika mwana taina kya kumukola nazitulira eh ensonga bali nyirira nye dembe lya banye nafe communication te baba wa masimu okay omuntu yandi agado kuogira ko ne family ye abana baluwala omusik taina gwanyuma gwanyumya naye so edembe lyo obuntu so mwala bwa ino kumanya nti simu eno dembe lya muntu kuba ne simu nga ye sigwaji inako kontrombo jakogira mu wiche mirundi ena sigwansala odirwe nino kuogira ne family yange okay so chetu tunulira muno era chetu kwa chetu laba mu echi chintu ekitatusanyusa okay mu scenario zezo ntero okulira scenario yo kabasanya abawala yeso ba ichi chibazu de bana bafwa bawo okay abawala bubano ngabobo bamanyi nti afuna omukazi ochabulunji nti abawala bubano bawasaba wasebisere bisinga abasajja abasajja eh obadde chimanyi chanja olusobere chimanyi eh baba wasero mukazi yabira nanyini maka gwecho bado chimanyi bulunji kati ochitegede Emumbera mubakako bwalabu achara bera babosi kati omukazi ya wasomu sajja ero mukazi nakusangane bawe ngate msajja yasinga senti ne bamwasa kali checho kuwasa chanja uru ochola bulunji kati otunulira si nyingi ngabakazi beba wasa bo otunulira nga Sri Lanka mukazi ya wasamu sajja era bo bazaala omukazi famire musondera obugagga ne batwali wabo omusajja ne basasula omusajja okay bulungi so omusajja ya hauninga omukazi mu Arabu ntera okulira ku baana akawungeezi nti omuwalabu wabakomyewo omusajja babagalira mbiyumba todda mukulabika sharia lo bwegamba tolina kutunulira mukazi mu maaso tekiri ku baana babiyumba bokka naffe abakola ebweru direct eye contact amaso tegabaluma tichikirizibwa kobanga munda yokwera mulo ku mukazi banda e singo mutunulira ne chimuyisa bubi okay ebera sexual harassment abakazi abanye tondo bwana ati otunulira era bakutikirawo fego twali tukola batikirawo mwana mulamba kutunulira musawo twali tukola ku dwaliro mwana nebamuza wano teyasula yo yatunulira musawo naye musawo najanga yambadde na mutunulira abumanya bana Uganda ya mtu nuli lo mulundi ogwasoka na musibe eliso lili diliyo musa wa afuruma yu na ingila mboruka inga mtu nuli boy follow me bili boy follow me na mkazi na asirika omukazi afuruma kugeti ye mulundi ogwadda konga chiseke na kongezi nga sato ilo mulezi nadamu na mtu nuli echadilila yali polisi kumutika wa kumutika ulo mfuna na msangoti sexual harassment kutunulile nekukosa. Hii. Wanakatuka kwa nende kubina. Onyomi omukazi. Kwa wata kunasi. Kusoka baso kaniwa kubuza bigende lirwa chiebi kutunulizo omukazi. Mbade nyomirwa. Oyagala kukuata mukazi. Ati. Okoze sevi lagala. Nete. Gwetoma hindi mukazi wabendi. Nga wanda yu. Tuba kukwata na huu. Chote chikirizi wa mbualabu kutunulizo omukazi na agaso guo. Techikirizi wa. Chovola nti omukazi ino kwevi kana maso na agabika. Cheva mukoma wanogamula kasi. Kumanga bo. Bachitegi bagamba nti bw'otunuulira omukazi nga si uwo abafunye ki balina engeri boje bakitwala mu ngaba walaba oba omukubya ebisirani okutunuulira ennyo omuntu kati oli okufuna ekisirani mu nga gwakirese amateeka nago galina engeri gye gakitunuuliramu naawe abantu bisirani
Obo munyigiriza. Uriwe kutunulira wende kwetegereza. Banku wa licensi Africa. Kakati eleteka likuwa tafefeka wa nebali. Kumbaka tiyo laba baga mantio kulaba kumvili zomu kazi. Aba afisimanya afuna mizimu, aba afuna bichi. Mukurani waluwe ngerije bachikulacha. Aba silamu bachimanyi, racho vula. Aba inenso ngaruachi bebika. Tichiri. Tunaliba njibela ya abude. Ndiyo msana mmoji. Chiri wali munanka ni mukaza ino kwebika. Nenkulaba kuruwa alufu. Wabuzi zomu sana. Katinabo, tiba kizwa kutuna kuya nabia labia wa labia wano. Aba walabu baba saja bakula mate kaga sibila yu bakazi. Bobe, hey. Mwalabu mumanyi. Kati mbuza. Chiamachi abasajja wano chibazo demba na bawala wano lwachi babeka katika konyo. Abasajja bwa bana butunyu myana boko abasajja tetubafunanga. Okuleka ababazi ze misango joka abasanya abana tufunye banji ngabo chulira. Atera embassy ya Ferudao ne tuyambako abasajja abo ne babatwala makoti ne basasula contract zaba. Wolo chobuka. Babe sisi kwebego mbako chieche chenja ulo. Hati abana bafobalaba nembera za wano. Baina bako jana nkani, senga nkani. Uchabu unji. So mwana abamu tege kubusegu wano unji babu somesa no buso mesa. Wani wapo busegu unji. Iyo mwana abamu. Omwana akubuka mu busegu. Erita chiri iyo. Kati omwana omwala simba omwalabu eriso. Ayeyeye. Omwala unatapu omwalabu hao. Ngaliri mune evi gambo nga biko luwa evi somesa kubewa koja gundi. Koja kansiwa. Koja kansiwa. Kati omwana ebintu byayongedde kate okusomesebwa kwa koja kansi wabaira watabu nyoto mugeza ku muharabu kale kivamu chete abawarabu na basajja okutendewa lilo nyo batende waliddwe mirundi mingi era baloza ku wanonga agalo gobe wakati ngati wakata inza kugoba na yeta alikokuba ngati ye kutiera ye kutiera mpola mpola bwatwala yo omukazi ku mulimu ayangu okuddo bana asoka dake misana awo ateba nyina feno roku agale sende. Nabone baga ndika tutese ganyanti madamu tali uo. Tulabekwe tutikole bintu. Ati agana bero nga afuno wa afuno wa sola diram. Ugeni amuga mazini kwa ne kasabudo. Kasabudo. Zinonja zisi indika nga ngatate gede. Ngomwana gantikale kukoma anga unu uko la biyo ya gala. Ndawa toke na jisi ya. Yeah, ya te, ya toke na muko la chi. Uge na muko la chi. Kati yolo mkazi na alio katega kamera na kuwate mbuyo na kuweyo. Uja atega kamera zi. Mkumbile kochino. Abana banja bachifunye mwe chintu wecho. Okuganza baka walabu. Banja. Sente zibao. Sente zibao. Niyari chiritu risike. Banja babifunye mwe mbuto. Echo chimu. Banja. Banja nyonga kuchulira. Abo banja. Nibabaza kunonga bali mbuto. Kati kwa alufuno luto. What happens? Kuberi to inza kurujira mweri. Ya do kuzari layo. To inza kuzari layo. Wajoli mkozo. Nama teka gogoberida. Tekuba anga kukufumbirwe. Kufumbirweri. Okay. Wachulia burunji. So, chibaba kula baba sindika ni baba zawa. Nevi sere visinga. Otuno ulile mbera weyo naonekera. Kubaba ufuno urubuto msaja tajia kugira ncho urubuto. Ate ya ino kuwenso nga luacho uwe wakode ye Uganda. Nga contract tenago. Kati wabu buzibu. Abana babere yone mbuto. Nezituka miezi munana. Gatibafu nanga solution ina baba we waka. Nenge wakawa chima njito uto wakula. Kati agendo tandiko kula ajani lafe. Nti ndi rubuto. Nafe nga tumubuza na ibu. Banga ngadini. Miezi munana rubuto ruru. Rubula kubu buzini. Uruzari wachi mjoto tugamba. Kumbe bali mu business. Na yali ya watu nuru. Dali nde solution okuve wa baba nganyi ni makata jiraba engo rubuto ko bisera nga ali rubuto yikweka wa abe ayo bambalaga goye bwigati ona mulabo otya mama abalozo lide nyo nokuta nokuta kumbe bazi siba wese katabalika te te bambala bugoye iye bono te bakuba bikalo baba kubirizo kwambala magandura tolaga figure wa the size yo okay kati so ne kiberere kizibu aba wala boku tegera nti omuntu ona ali rubuto ne aba wala bategera no lokwa bade mu nkola gane nunji ne boss na mugamba ko line yebuza buza engeri ensonga yo jeri enene oli ye changa naga kangeri abera wao nabanga tachadda mu kunyega olomwa omwana wa tegera nti jeunyi ostegera bulo biono ne se babata chanyega si chamufuna access atendi rubuto. Na yaba singo kubawe mbuto bibana bawaka.
Ba boys, abo. Abana banje bakola gana nabo mu nsongeze zanja kuwa yesente. Baba okunyumirwa amunga bwe baba bantu bakulu. Kati mbuza. Bano ba boys bo. Kati bo si just in case nga mama achimanya. Ti boys wange. Era musango. Oyono naba naboli. Gobo bononye. Atomu warabu wasi umoduga. Wetu wauli ananke ya zala mwa usigaro. Wibiyamu vijire nsiyo na. Kati umwana ugo inzo kumukiriza zale mwa usigaro. Yolira. So, usigaro, bamula bango mukopi. Kati mbuza. Awe njini na wakati sija gamanti awalabu woka. Biba contributing to that. Na abana bafe. Soko tumenyele uku, ebimu kutwana ya wakola. Okuata, chino kanzo kenchi iseo. Okuata no kaba sanyaba. Nabo mumani jekuli. Omwarabu asobola okumuvumba gatira na amukwata. Ebyo jebirira biyitirivu. Sisinza kukigaana. Tuina ne evidences ku nsonga eyo. Ensonga eyo kubiri. Omwarabu okuliyetinga okutya mu mwana. Kya bulungi. Nja kutabo nayogera biki ebyo. Nabyo jebiri nabanga buli nakwa ajja mu kisenge. Je kiringa omwarabu yayawukana ne mukazi we nenga buli nakwa asula wa usi. Sigara. Akirira nabereda chikasa tunavayo echo gye kirinyo era tukoola abaana bali mu mbeera bwe tolinda mbuto tutuukirire tukuyambe okay. Amateeka we gali ate Katonda yatuyamba tulina ne connection mu kintu kino kadi baba na bafe eliyo na baba sobodo okola ku bintu ebyo nebe contributing emiunyo eki bakozeka byogati abaana bakola kino ne kino okwesombera emiunyo ngabo manyaba na Uganda bwe bakirize nnyo nti bwenta ntego omusajja ona akamaso awakawa nwajja kungondera yes. Bana banja bateze obumasu nene bumaliriza nge bizibu bya bulide tebabibuse ateke mese mese neri ayi kuba buli mwana rwaganzo musajja we waka abata kya mukambo walira omusajja abata kya kambwala tacha kambwala bachiwa bulunje so bino binangeza ko kulaga nti ebizibu bino abana aba contributing na abawalabu ba contributing okay. Tekiri ku side emonti baganda baffe baba bosi baffe okay. Wabula bonna kubaka atandise ebizibu yes. Kya bulungi kati abaana bano ebiseera ebisinga nga bw'obalaba wano abawala omu employinga wano naye olw'okuba ayagala okugonderwa ku mulimu n'ayagala kukwana omuganze buli kimu kimwanguyire n'eri nabo bakolera baki babosi nabo banja abawala baganziza babosi namutega akanyebwa namweseza zaako amugambeko banja abagala okufuna ebyamangu okyolya bulungi so abo nabo banja okay now najagadde anyway so kompenda lesi endala wabawo okunyigirizibwa ewaka okyolya bulungi ng'omwana no bwatakola ekyo tajja kufuna benefits ziri kati omwana ayinza okubanga tayina simu waga namugamba kasimu gokagala ujja kujja nkuwenga sento okubee wammwe. Ne mukuba nge wammwe ujja kunkolerayo kino. Nenga tajja kufiirwa kuba waka okuleka okukkiriza okuteekinga omugugwogwo. Namukwasizaako. Jukira omuntu ono aba yeetaaga okwogerako n'abantu be tebamukkiriza simu. Sabawalabu bateekawo embeera eyo. Oluusi banyigiriza abaana bano. Naye bw'aba tamukutte. Nena ateekawo ebintu ng'omwana abyetaaga bwetaazi. Neyefosinga yekka. Kozi nze nina abaana bantuukirira nti kituufu omuwarabu akola ki? Ankozesa. Naye ampaayo keeya tayimu. Kozi omubuuza n'omubuuza naye ebintu bino tebisi byakati. Oli myezi kumi mu nnyumba y'omuwarabu. Lwaki oze leero nti bakozesa? Ne mwogera ng'abo emikwano ng'aba bantu toba boyfriend we toba ki. Hata febe tuogede wakati wange nawe mkaka siza dalanti chivira chama chafe. Hii, tetuvisa kumedia. Kumanga tulina capacity soro vingachi ensonga. So, abana bano naibu ugendo kumuli agamba. Yansenda sena nebuwe yata imuwa tampayo kano. Kale nga na benefits, atenga nangi sewa kuzivuka. Omukazi mukambo enyo, atono buwe ya sobo. Kunsindikira sente bwisako langabwe tingatansindikira sente mukazi tansikiriza simu na yono yali angondeze embeera so na inateeka wenko laganeri nenga teba yabwe yagalire eba yakubatuukiriza ebile byayagala yes okay. Ye mukuru Calvin Rich Kayanja ageza kubanga tubulira Calvin njagalo otuwe obwaka bo mwaka guno
obuli official eri abana bankuba cheyo obubaka bwo mwaka guno obuli official bantambuliza ko bula yes manyi nti waliwo ebintu bingi ebyakulema mu mwaka guwedde na ye waliwo ensonga lwaki byakulema omwaka guno nkulaba weeswanta eranga osuubiza okugujja mu ebikulu nebo otatereza nsobi ziriza kule mesabiri byewalema mu mwaka guli nkukakasa ne guno omwaka ogenda kulemererwa omuntu omugezi yenna guno omwaka tewandi gutuse wakati nga tofunye solution kwebyo byakulemesa okuyita mu mwaka guli nkimanyi wali oyagala kuzimba wakubako kyotuukako kyonnanga bwe wali okibala naye waliwo ensonga lwaki kyagaana sooka otereze wali sooka ojjewo ebyakisuula yawukana n'ebyo byakulemesa ekirooto ky'oluli olwo lw'ogenda okugoba ebirooto byo mu mwaka guno obeere wa mulembe fenna tutunuulira nkulaakulana na kubeera bagagga mu bulamu so toyina ngeri gy'oyinza kukulaakulana obeera kubeera mugagga nga totereezezza nsobi zikusika kuzza mabega so mbakubiriza kusooka kugonjoola byabalemesa kuyita mu mwaka guli kozi kuba nalabye abaana bangi guno mwaka ngenda kuzimba ngenda kukola kino bwe bitabeera bubeezi bigambo wabula bikole n'amakulu olina okutereeza ensobi lwaki bulijjo totuukiriza biri tweza nyo sebo tujja kuba tumeetinga mu episode ya feddako wano ku Calvin Rich Cares emutundwe wetumusanga n'atunyonyola ensonga ayagala ekibuuzo n'okwongera okwako byomanya sindikanga ekibuuzo kyo ku episode gy'oba olabye tuba tujja kikuddamu mu episode yaffe yes mubeere bulungi mweraba.